Tokiddangamu enleke ensobi ebenga yesoose ate nga yesembyeyo. Tomanyiranga basudde, tomanyiranga Kafeero, tomanyiranga Sebatta, tomanyiranga Eddy Wamala, tomanyiranga Fire Bongole Lutaaya, tomanyiranga Maddox, tomanyiranga Kabuye Sembogga. Kabe Lutalo David bw'omulaba dduka, Lema bw'omulaba dduka, Juliana bw'omulaba dduka, Nuwaji bw'omulaba dduka, Irene Namubiri bw'omulaba dduka, Little Boss bw'omulaba dduka, King Saha bw'omulaba dduka. Nkugamba bayimbi abayina talent botozanyirangako wano mu Uganda. Nkugamba bali ba legend botokirowoozangako wadde okirota nti olina gw'oli yenkana naye. Eddy Kenzo oli mu baatisi, toli muyimbi. Enkuido yogera mbu simanyi Fire Bongole tebamanyi Mozambique ano neyo kye bafamire bigigaseeki. Bagambye student bamanyi Fire Bongole Lutaaya. Omanyi omuntu ya trend nga tewali TikTok, tewali Facebook, tewali social media, nayimba emyaka 10, ennyimba zile bazikuba buli Christmas. Era omusajja gwojerega lwaki wazeemu luyimba lw'Eboni of Africa. Gwagamba nti omuyamba. Tokiddangamu, toweepampalikanga, toweempankanga, tolootanga. Eddy Kenzo ebiyimba bitunda eyo gy'obeera because bawuliriza bidonga abantu beyesene gwe simanyi Malawi gy'ogamba simanyi yebweru. Bo bawuliriza lumba, lingala, otekamu bi Nigerian music, no gatagata bya Africans, bo bazina bibatamanyi. Zalino limba lwenzi na lwaveyo mane bayita lini, mwana wanse no, lini, omuzeyi mwagala, yayimba nina madingo, ewe Namibia. Muzeyi yo mwagala, nesimanyi byayimba, wabula mpuliriza Kigoma. Eddy Kenzo okoze ensobi weetonde. Eddy Kenzo mbulirira abayimbi bangi era bye batuuse. Nze sikola nsobi. Sikola nsobi. Kuba sikuyinako mutima mu byoli buladi wange nga bombulirira. Ng'ombulirira ebintu ebizimba nange nkubuulirira nga Bajjo. Nakubye ku simu yo nga teriiko nabye njagala kukubuulirira essimu waziggyako wazikyusa. Kyenva mpise ku video. Tokiddanga namu obulamu bwonna. Bino mbyogedde ndi mukakkamu. Sinoonya linnya okimanyi, sikuwala n'okimanyi,